أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين. Abalungi abatulaba tubaniriza nate ku programu yaffe n'enganzi ku lutimbe lwaffe luno gaggadde. Programu eno tubeera nayo buli lunaku olufaanaganako bwe luti, nga tutunuulira ensonga ez'enjawulo mu bintu eby'enjawulo. Omulundi ogwayita twatunuulira obugumiikiriza nga bulabikira ku Mukama waffe Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ate ng'era omulundi ogwasooka twali twatunuulira obugumiikiriza obw'abantu abaaliwo olubereberye nga Mukama waffe Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallama tannaba kubeera ng'ajja. Olwaleero nga bulijjo tuline mukadde waffe Sheikh Ali Ahmada Zikusooka, tugenda kutunuulira obugumiikiriza mu basahaba oba mu bantu abawangaala ne Mukama waffe Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bayina ebintu ebyatuukawo wakati mu bulamu bwabwe ng'obugumiikiriza obwo bwe baalaga gwali eyo omulungi atulaba atugoberera ku lutimbe luno gaggadde. Nga singa oba owulidde ku bintu ebyo, kisobola okukuyambako okubeera naawe ng'oyita mu bulamu n'okakasa, kubanga oluusi kyekali ekintu kisobola otuuka ku muntu n'alowooza nti oba kisoose ku ye. Naye oluusi nga w'omutegeezaako nti n'abaatukulembera baayitako mu mbeera efaanana bw'etyo, ng'asobola okugumiikiriza n'asigala nga munywevu, n'asobola okutambuza olugendo lwe mu mbeera esingayo okubeera nga nnungi. Mukadde wange, tusanyuse nnyo okukulaba. Saba Allah subhanahu wa ta'ala akutebenkeze mu kifo kino, ate atuwe obusobozi okubeera nga tubaako kye tutuusa eri abalungi eyo abatulindiridde. Nsaba okkirize osooka olamuze ku batulaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Ab'ebitiibwa abali ku lutimbe olwagaggadde olwa Alhidaya Media, abatulaba mwenna, abatuwuliriza, tusaba Allah ow'ekisa agaseffe ababyogera n'abo bye tusalawo okulabika nti tubibatuusaako mu mbeera eyo ey'omugaso. Sheikhe, nkwebaza mukadde wange olw'okuba nti naawe walabanga oba oliawo nze nsaanidde okutuulako naawe mukadde wange. Toli musajja wa kusangikasangika, naye olaba ow'ekitiibwa Allah jalla jalaaluhu yasalawo atugatte. Alhamdulillah ya rabbi. So abatulaba alhamdulillahi rabbil alamin. Mukadde wange, basahaba ebintu bye baayitamu nga bisobola okuyamba omulungi ali eyo atulaba nkakasa nga biyitirivu. Naye mbadde ndowooza mu byonna ebya bye baayitamu tuyina abantu ab'emirundi ebiri enjawulo yaabwe kwe tubaawulira abantu abawangala ne Mukama waffe Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuyina abantu be bayita bamuhajiriina, tuyina n'abantu be bayita ba ansari. Abantu abo bonna bawangala ne Mukama waffe Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Obugumiikiriza bwabwe, Sheikh Ali, tukusaba otunnyonnyole obugumiikiriza bwabwe bano bamuhajiri ate n'obugumiikiriza obw'aba ansari biki bye beerekereza ne bali biki bye beerekereza, kubanga teri kintu kizibu nga kugamba nti wano vaawo ogende kapucholwa ate n'oli ali eri naye osobola okukkiriza nti yasanga obuzibu omugamba nti wano w'obadde obeera tokyagenda kubeerawo wekka, ogenda kubeerawo ne mugwisa. Embeera eyo Allah amaze okubalagira basenguke. Mukama waffe abawadde ekiragiro nti mugende wa mugende Madina. Sheikh Ali Ahmada, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sheikh Mugwisa,
kan sokenne baze Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu olw'okuba nti atuwadde mu bulamu bwaffe okubeeramu n'akaseera akafaananako bwe kati nga tugenda kwogera ebigambo eby'omugaso aya ya Allah ogimanyi anti ya ayuha allazina amanu ttaqu llaha حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله سبحان الله وقولوا قولا سديدا وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما مونغو كتوتي كامو بانتو باغندو كوغيرا كوبي غامبو ايبيلونجي تي غامبو تشامو ويندو تمسابا الله تشتقوميلي امين نميزا فزي تي كي غامبو ايبيلونجي امين تزبيرزا مغاسو امين شيخ تشوبو زيزا مكدو وانغ مبا الصحابه وبغومي كيريزا مبا الصحابه وبغومي كيريزا مبا الصحابه وبغومي كيريزا مبا الصحابه شيخ بوالا بكيرا مومبيرا نينجي Atene chie unyi sa Sheikh Mahad Nga ate tufuna mu novyo kuiga Nga tufuna mu orusi na mateka Nga Allah subhanahu wa ta'ala Yasinzira kwete chari wo Na sete Na bakite kari yasa Allah akbar Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Na sinzira kwebye vitu seo Na bakite vigambo vya yogera Atenga vidu ngami ya bagendo kubeira wo Oruvanyuma rwabali oruvanyuma rwabali mpaka ensiru Allah rwali salawu kuzenga kensi tugende maso Sheikh so Sheikh Mahdi Allah jalla jalal njaga lukusoko nga sinna bana kuyite eliwala njaga lukusoko kulaga omusajja yesu tamanyikiddwa nnyo yesu mu matuga abantu abasinga obungi naye nga ate yalabikirako mu nsonga za mirundi ebiri ennene Emu ngeri ku makago mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam endala ngeri mu makage genyini Allahu akbar kati ndoza tusoka tunulira obugumikiriza mu maka gaba sahaba yeso obugumikiriza mu maka gaba sahaba aliye ya tulaba wabafunya okusomozebwa okwenja olo mu makage amanye nte kisose mugage obo liyao naba ridwanullah nabo bayina ng'okusomozebwa maka gaabwe wakati mukuweereza Allah waabwe muhadithi entuufu ojja kugisanga mu bitabo bya hadithi ebinene majma'u zawaid bukhari muslim musnad ahmad baajyogera naye nga hadithi eno ekwatagana kumakaga Safwan ibn Mu'attil Safwan sahaba aitibwa Safwan ibn al-Mu'attil eso Safwan ibn al-Mu'attil njagalo kumwogera ko mu mbera biri naye kansoke mu makage agage yenga iye eso obugumikiriza mu maka aga Safwan aga Safwan tugende maso agumikiriza omukyala we mchala aguminkiriza batia abana mmakamu ebali tuli bafumbo tulina abana mu myaka emito Safwan ibn Mu'attil radiyallahu anhu radiyallahu ta'ala anhu lumu yali mu masjid shekhe kitwale nti tuli mu burda tutude mu burda yafe tusoma dua Sheikh kitwale nti tuli mu arwah zafe tutudde mu lukungana lwafe tuli majlis agenja wo majlis otudde ne ba masheikh mulina ebigambo bye muwogera obanga wono we tuli mushala ona ave waka najja mu lukungana oro mbuga wali Supreme Mufti wali Basheka Ashraf Kaira batudde Basheka Ashraf Kaira batudde we bali Leba producer bonna we bali ومشالا نجا النبي صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم اتد بعد الصبح مسجما وبعد الصلاه اتد مدرسه ومشالا نجا ناغاما انت يا رسول الله وانغو مبكوا الله ابالي يا وبنا وبسو بلا كولتي kuteka ya matuwa ulide buli omwachi ukalabe omchala chicha gamba mkamwafe nabi muhammad ومشالا نايو قريب قام نام قانت يا رسول الله وانقو مبكوا الله إن صفوان ابن معطل مزيمة الدلة
Swafuani oyo mutabani wa Muattil. Swafuani ngawali. Omwami wange. Eh, ugolo za Swafuani, Swafuani watu dau. Abama zoku okendera kilo. Eh? Kilo ziba zimwe abawe use. Kakati na webuka bachayogera. Eh. Naye ulira bye bamwogerako. Allahu akbar. Allahu akbar. Sheikh wallahi ulira bye bwogera ku Swafuani ibn Muattil. Mchara we ya mugamba nabi sallallahu alaihi wasallam ya rasul Allah inna Safwan ibn Muattil yadhribni idha sallait nti owango mbaka wa Allah oyo omwami gwe mutudde nayo oyo Safwan amakulu taina mpisa Allah okumanya taina mwero akutula nayo nayo nkuba ndirwemba nsala asaga nsala na nkuba yadhribni idha sallait wala bansala ngankuba ngankuba oro basahaba batudda oro za batandi Safwani bamtunulira batia nga Allah nayo wallahi nga tudde muhadhara iyo asiris mm aulira tanalanduka kukubukira mchara aulira emisumali ejimukubwa mm ha mm nayo mugambe chigambe chokubiri namwa anti ya rasulullah mm yufattirni idha sumtu Allahu akbar Safwani oyo wagera wamanya nti nasibye ngolwa lero lemande namanya nti nasibye antera we mbere sibu ansibulula ansibulula tanzikiriza kusiba mm ginono mirimu mirungi mm kusala okubotia sala okusiba okubotia omuntu ngakoze echi yasibye no no musibulula kati no ulide chokusata mm kinene chi binono izo bo bigumikiriza mm namwa ndi ya rasulullah ولا يصلي الفجر الا بعد طلوع الشمس صفوان يقول تفا يو كبيرانغا اسوا اسال الصلاه يا الصبح اوكجاكو نجوبه مازي كولا تسال الصبح اسال نجوبا الصبح يبي ودي اي تشدغيزان كاتي كاتي يوم مشالا مشالاو مم ممكاغو مم yazali mukuwa ko bujulizi obufana nabwe butye sheikh buli muntu ababu tutte muhadhara atenga jazze azeri nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam ababu tutte oroza basahaba bali bawulira omuchalo ononga ayogere bigambo buli omuye yesiwala buli omuye yesiwala era nabali batudde Safwani okumpi entunula je bayinzo mutunulira ndozo giraba buli omusajja bwati okumuja ajinga kuba muja ajinga na kuo kulabye yes, eh tulina abantu abangu okujajinga mmm atandiko gamati a oyo zikusoka mfu abalunji abatulaba sagala bela bile eh. Tuli ku kigambo obugumikiriza mu makaga abasahaba makaga abasahaba nalonze Safwan yes, orensongeze satu zenna musomiyeko mm. Zetwa zenna musomako nga nga nene nga zigwira amakago na munsi yonna seko osobola okuwayiriza omukyala mm. N'omukyala asobola okujja n'akuwayiriza mm. Oba asobola okujja n'ayogera ebigambo ebituufu mu mbeera etali ntuufu mu mbeera etali ntuufu mm. N'akozesa ebintu ebituufu ebiriwo mm. Naye n'abikozesa mu mbeera etali ntuufu kati mukyala wa Safwani bwato bwe yajja nategezo mbaka Muhammad sallallahu nabantu abali yaobonna mmm chamu mpisa omchalo kujokole echo bawe sichamu mpisa nakam kakati onugo bachikoze ko shekhe atekwa kulaga bugumikiriza bwe bachikoze katekwa kuba mugumikiriza nga Safwan bwe yagumikiriza buli omu nayogera byayogedde mukisere echo no mchala na ayogera byayogedde mm. Naye ulira omsomesa nabbi wafe Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabbi sallallahu yatunula tunula na abuza nti Safwani aliwa sajja tunga awe use tunde mubanne awe use na abuza nti aina Safwani aliwa Safwani aliwa ana ya rasulullah ana ya rasulullah wendi nzuno wana namugamba nti owulidde byebawogedde namugamba nti mbiwulidde mukama wange ya rasulullah namugamba nti aha ogambo embeere eyo lwaki eri mu makaago
Chicho ojogerako. Ojogerako ki? Yesebo. Omusajja nayogera ebigambo bino. Namganti ya Rasulullah. Wango mbaka wa Allah. Oyo mchala wange. Ge mazima. Ebyabyogedde byonna. Naye mchala wange. Oyo mchala wange ya Rasulullah. Nti teri akiwakana. Oyo mchala wo. Namganti ya Rasulullah. Namganti laye nze ewake wange inni dhu'iyal. Ewange wali abaana abato. Nina abaana. Abaana bange bazaala. Nina abaana inni rajulun dhu'iyal. Inni shabun. Abaana. Ndi muvubuka. Naye nina abaana abato. Namganti wa hadhihi. Naye mchala wange ono. Bwaba asaala eswalaze nate za sunna. Eswalaze neza sunna. Bwaba asaala. Tutiru fi salati. Awanvu ya mko. Eswala mpanvu nyo. Awanvu ya mko. Takra'u bi surataini. Okutuka kulevu nchasome sura meka. Bili. Ate sikulu wallahu ahadu ni nansi. Asoma bakara. Na yongera kwa nisa. Allah akbar. Asoma bakara. Na yongera kwa nisa mulakim. Abana wange. Enjala nebaluma. Nibatandiko kava. Nenga mama wabo yali wafuddeko. Ali muswala. Tafayo. Nemugamba. Ate ya Rasulallah. Namugamba. Nti taddamu kusala. Nga asaze suleze mpamvu. Orokuba nti akiza abaana zikola ki? Ayinobuli azamanya kuba. Ayinobuli azamanya bwakola. Kuba no abaana. Okitegedde? Haki yawe ne batajifuna. Haki yawe ne batajifuna. Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Nabuzo mchala namuga nti bochiri. Omchala nasirika. Ngabo bamanyi. Nasirika namala namuga nti bochiri ya Rasulullah. Nabi sallallahu alaihi wasallam namuga nti halla sura. Lwaki okola bwoti? Lwaki okola bwoti? Singa okola essuula emu ate seeze ki? Empanvu. N'otuukiriza by'oyagala eri Katondawo. N'otaba mulyaza amaanya eri baana. Eri baana. Kye ne kibeera nga Safwani Allah mutaasizza. Namugamba nti ssebo ate ebintu by'okusiiba bino lwaki omukyala toyagala afune ku mpeera zonna. Bidu wa mula wangasi Bu ya eswala tabu Akeno wakusiwa Yesewa Safwan binu vya gamba Nabi sallama Namganti ya Rasulallah Inni shabun Zegula wa ndi mfubuka mto Ndi mfubuka ya Rasulallah Nga uonda banze Njagala umusajja vya yagala Iri mchala we Na yabu liruwe ntuke Iri mchala wangu Nasivya Nasibye. Omvubuka nganze. Namuga nti ya Rasulallah. Kati. Nasibyo ya mpitirirako. Fa usibu minha. Mithla ma yusibu rajulu mimraati. Ne nsara umusibu lule. Ne mutusa. Ne nkolo umusajja ye nache ya likozeri. Mchala we. Eri mchala. Naga nti ya Rasulallah. Nze a inni shabun. Di msajja ndi mvubuka. Ayo ndaba. Wala asbir. Obubukumi nkiliza. Kwecho. Kusongeyo. Eri mchala wange. Ha. Na hebu lirwenzija. Nasibye. Akanyome lako kakute nyo seka suda isa aliko kamerao. Kamukute. Amiga nasibye. Taina bugumi inkiriza kunsonge. Nasibye ya Rasulallah. Na agama tifa usibu minha. Mithla ma yusibu rajulu min muraati. Ntekwe buteko kola. Omwami yenobo mfubu msajja yenabi ya aliko zerichi. Fa ufattiru haya Rasulallah. Nesa lao musibu. Nasibu lukuka. Allah Kusiba kuno kwa sunna Wanu nabinai sechira giro Sallallahu alayhi wa sallam Abacha eri abacha alabo Musajja mugumiki nisi Nabinai sechira giri eri abacha alabo Namu hadithi ntufu jemuma nyoguru unji Nabinaa gama anti La tasumanna mraa Omuchala ye nata kazanga kone bukera kumachana asara uo kusivoru na kungarwa sunna Ngabawe wali maa ujudi baaliha illa bi idhni za ujiha Okujia kongo mwami ya muwado lukusa Subhanallah Kubanga ainzo kujio kusara uo kusiva Ziba ziwela sawa mukaga
omwami nakola ki nakoma we waka kakati ono nataniko muganti nakozeti nasibye nasibye oyo takola ngo omwami azze so sengo omwami yabera yamuwadde olukusa abamugumingiriza kwa yote mwana. Tayo mwami urawaji mwanyi te haa nja kudanga vude vise. Asive. Asive. Na yo wendi. Tokirizi kwa kusiva. Ila biithini za ujia. Kubangu mwami haino yari etazo kukula. Mwami enabi ya yari etazo kukule li mchala. Kati ati subuhi yenu. Sofuan tasala subuhi. Sofuan tasala subuhi. Njume mazo kolaji okuva echo no basahaba bonna ba bamutunulira abantu we bali seka bogere ebigambo mbere fanana ko bweti namga nti ya rasulullah ewaffe jemva inna qaumun tuli kibinja ky'abantu urifna bidhalika bwetu twamanyikibwako ekyo bwetu idha nimna wenkola yafe wetwebaka la naqumu illa ba'da tulu'i shams tetuzukuka okujja ko ngenjube fudde bali balangira yamugamba nkugamba biri mu hadisi esebo yamwanti fe ya rasulullah e waffe abantu bali nembera Zinasabana na wewa nga nkola ya Musayi Nga chili Musayi Chika Nga chili Musayi Chili Musayi Baga nti wallahi oyo weyebaka Nebo muiwaka mazi Aga nti oyo nga yebase Mulinde mulinzi Mulinde Nebo munyenya Osobolo musitula nomuja kubulili Nomusa wansi Nokola vyokola Nogenda Nomuzako Na nga tawulide Eratenga tategede Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Ya muuliriza. Na mugamba anti. Fa idha kumta fasalli. Wuzukuka. Wuzukuka. Sala. Sala. Fa idha kumta. Fasalli. Fasalli. Bunobu nabu ala vikangobu mogu. Edi omsajjono sofwan. Nedi abali wo. Nedi abali wo. Nenga okwetegereza ensonga nga ato oluusi ensobizi bazaaki ensobizi badde za mukyala ezireese kino era okwagala okuyimirizawo ensobi ezize zino ebbiri kwe kumuteerayo neye tasaala paka nga tasaala subuhi paka ngenjuwe maze kuvaayo asobole okunyweza ekigambo kye nti omusajja wange mubi muzibu Sheikh Ali naam Njagala kukusaba oyambe ku mulungi ali ku lutimbe. Naam. Atulaba era atugoberera. Sebo. Mu mbeera z'omukyala wa Safwani okujja eri Mukama waffe Nabbi Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. N'ebyo ebyaliwo byeyaloopa n'ebyayanukulwa Mukama waffe Nabbi Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. Omulungi ono nsaba omugiremu kyasobola okujjamu. Ekisooka. Obugumiikiriza. Sebo. Safwani bwe yakola. Omukyala teyamugoba teyamulandukira ate ne webadde ewaka embeera Nabi sallallama yali amaze ogiteeka ku levo nti omukyala yaddayo ng'ategedde obuvunaanyizibwa oluusi abantu basobola oluusi omuntu asobola okujja gy'oli naye nga yeerabidde nti obuvunaanyizibwa oba obule ekizibu kiri ku ye Oba embeera evaako kino na kino na kino eri ku ye. Aga kitegeeza nti oteekeddwa okugitegeera olw'omanye nti nsobola n'okiggyawo bwenti. Kubanga omukyala senga abadde asala eswala ze teri amuganye. Naye n'asaaza eswala essuula. N'afunza. N'afunza eswala eno. Kubanga ayina n'obuvunaanyizibwa. N'atuukiriza obuvunaanyizibwa. Okufumba kakyayi k'omwana. Kakati laba obuvunaanyizibwa. Kitegeeza omukyala ono yali asuula obuvunaanyizibwa bw'abaana mu maka. Yali asuula n'obuvunaanyizibwa bwa bba mu maka. Mu mbeera y'okulowooza nti akola ibada. Olowooza. Ensonga eyo tesobola kubanga erabikira mu bantu baffe. Abalungi abali eyo abatulaba.
ngomuntu oyina ensonga gyokola naye ngolowooza oli muibada oli muibada ngo oli mukusinza Katonda era ngosobola n'okuwaabe wa Sheikh Ali n'omugamba nti omwami wange ali kino na kino naye oluusi kyokola nga gwokikola mu nsobi kubaka kati eswala ibada okusiiba ibada naye nabbi sallallahu alaihi wasallama akulaze nti zino ibada tezivaawo na zikolebwa zitya wakati mukuzikola oyina okubanga tewerabidde buvunaanyizibwa obuvunaanyizibwabwo ng'omukyala mu maka tobwerabira tolumya baana tolumya mwami olw'okuba osuubira nti ogenda kubanga osaala oba osiiba ate n'ensonga gy'oba olabye ku mwami soko ogitegeere lwaki eri bwetyo kubanga oyinza okugenda n'ogikuba mu bantu olusi abantu nga tebategedde abatategeera Safwani baba bamutadde edda mu bantu abakafiiri baba bamutadde edda mu bantu abannanfuusi kubanga okimanyi bulungi nabbi sallallahu alayhi wa sallam yatugamba nti eswala bbiri zikalubirira abannanfuusi subuhi n'isha kakati musajja ono atazuukuka olabye obugumiikiriza bwafunye bwakoze n'atuuka n'okuba nti addamu nabbi sallallahu alayhi wa sallam ne congregation yali awo nevaawo ng'ematidde nga n'obwongo obukoze eki buteredde n'obwongo obuteredde so kitegeeza nti omuntu okutambula n'ova we boogeredde ekigambo nga tokitegedde bw'onootambula nakyo oyinza okukosa oyinza kutandika kutambuza bigambo nti gundi oyo alibwati gundi oyo alibwati gundi oyo alibwati naye nga amazima togakola ki togagenderedde nga amazima togagenderedde amazima togamanyi tomanyi lwaki ekyo kiri bwe kityo so wakati mu mbeera ya Safwani tulaba nga omuntu yali etaaze okubeera omugumiikiriza ku ekyo kyawulidde nga tannaba kubaako kyakola nabbi yalibadde atandikirawo Safwani oli mubi nnyo lwakyokyala naye yagumiikiriza n'amuwa omukisa n'amugamba nti ebigambo bizze obyogerako ki musajja watu agenda okwogera ensonga ze awamu n'okuba nti bamaze omumutaintinga ekkanzu ye kati ebadde enjeru efuuse ya bulaaka okugizza mu jjiiki gwe yagizzaamu ekomewo efuuke eya bulaaka eya white nabbi sallallahu alayhi wa sallam yawuliriza bulungi era n'asala nga bw'ateekeddwa okusala so n'abasala ebigambo ku bantu bateekeddwa okubeera nga bantu benkanya nga nabbi sallallahu alayhi wa sallam yayolesa obwenkanya wakati mu bugumiikiriza bwa Safwani Safwani y'omu sheekhe nga tuvudde mu maka ge yaliko y'ensonga eri ey'okubiri gye watusuubiza yaliko ensonga obugumiikiriza yayita mu bizibu bingi ekyo kya mukyala we ekyo kyali waka Safwani yennyini sheekhe radiallahu taala anhu bwe bagamba nti yayenda ku maama waffe Aisha allahu akbar hadithu lifk yakkira ku Safwani ibnu muattil jukire kinsoseza hadithi eno esooka mulimu akanyomero akaga nti wala yusalli lfajira illa bada tului shamsi kakati abantu bano bwe bagenda mu lutalo luli maama waffe Aisha afuluma mu hawuda gyagenda okukola ki okubaako ne okweyamba kwakola yasanga bano bakoze eki bagenze bamulese era nabbi sallallahu alaihi wasallama awo nga mukyala waayogedde ebigambo ebyo nabbi n'awuliriza ebigambo by'omusajja ono bye yamugamba ku bintu byabwe n'amugamba nti kakati Safwani bwe tunaabanga tugenze mu lutalo oba mu lutabaalo lwonna gwe bw'onaabanga ozuukuse gw'osembayo okujja ojjanga tatatabba athaara almujahidin ojja olaba we tuyise byonna ebiba bisigalidde obikuŋŋaanya gw'onoobituleeteranga abantu bwe batambula nga badduka ennyo ezinzimiya zigwa oluusi ebiso bigwa oluusi obugoye bugwa oluusi waleti egwa oluusi kati nabbi sallallahu alayhi wa sallam yamuwa omulimu nga bw'abanga azuukuse
naye wallahi sheikh okumanya tulo twali tuzibu ejeddamba lisituka nelyeteeka teeka nelitambula nga yebase ngomuddu yebase ate nga tawulidde yali awomerwa otulo era nabbi sallallahu alaihi wasallam namuwa mulimu ogwo ogwokusigalanga aleetera abasahaba ebiba bikoze ki kubanga yewe yebaka ebiba bibaguddeko lwazi okuse kakati mumbeera efaanana ku bwetyo omusajja wattu azuukuka ajja alonda ebyasigalidde wasangira maama waffe Aisha nga yebase musenyi naava ku nsolo ye maama we bakkiriza n'alinnya ensolo n'atambulira wansi mpaka we yatuuka kuki mpaka we yatuuka ku basahaba naye batambula n'abannanfuusi ngera nga katwe tutambula n'abantu naye nga wallahi omuntu alinze kayiira abeeko kyakola atambule ng'amwogerere era wekakoona bwe kati Allah woolwo lwomumanya nti bulijjo seeka tutambula naye ng'embeera bweti bweri kati abannanfuusi bano ba Ubayi baani seeka webaalaba maama waffe Aisha nga ali ku nsolo ya Safwan ajja ne babitandika Allah ne bagamba kino kijja bagidde Safwan kyeyeekoze mawulire sheikh ne gatambula kakati olwo obugumiikiriza mu basahaba bulabikira ku maama waffe nga sahabiya wa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne bulabikira ku famire ya nabi sallallahu alaihi ne bulabikira ne ku mukyalo ono obujja olaba omukyala ajja n'ayogera ebigambo ebyo naye singa kakati bamuteereddewo na kino bamugamba nti oli ku ebyo eri mu lutalo omwami wo wedda kyeyeekola tegerekeka Safwani agumiikiriza atya mu mbeera eyo maama waffe Aisha agumiikiriza atya mu mbeera eyo seeka embeera yagwawo n'emala ebbanga lya mwezi mulamba ng'owekitiibwa Allah subhanahu wataala tannassabu baka kugonjola naye ng'amawulire gatambula mu Madiina mu mbeera enakuwaza nabbi sallallahu alaihi wasallam mu mbeera enakuwaza Aisha mumbere nakuwaza taata wa Aisha Abubakar nemikwano je mumbere nakuwaza Safwan n'abantu ba makagi Allahu akbar kwegamba la ilaha illallah obugumiikiriza mu basahaba basahaba bano Abubakar radiyallahu anhu yari yakitinga atya byamugwako mukyala wa Safwan abantu ba Safwan ne Safwan yennyini yali ahatia ng'ekigambo kitambula mu kibuga nti Safwan kino ne kino ne kino Safwan yayingidde mu nyumba ennene n'akolamu ekitakolwa n'akolamu ebitakolwa Allahu akbar yayingidde mu nyumba ennene omulungi ali eyatulaba senga ensonga eyo erabikira maka ga muwalawo osobola okuba omugumiikiriza ogumiikiriza kyenkana ki oba oyanguwako n'ogenda oleeta poliisi n'ekwata Safwan Allah nga noono gwebakikozeeko yeta nabakola ki kureacting olwaleero abantu bafuna enkaayana nga mu byettaka nga mu byaki birabiseeko ne batega omwana ne bagamba nti omusajja yadifayirinza omwana oluusi nga bamuwayiriza naye ng'ensonga eziriwo za ttaka ensonga eziriwo zakubeera nti oyo lwaki mahadi abantu beewa omusoga lwaki mahadi ng'omuntu yeebuuza lwaki ekyo kirikuwaliwe kimu kirikuwoyo kakati nga fitina yeereesa ebintu ebifaananako bwe biti naye nabbi saa sallam awangaala mu mbeera eyo okimanyi nti nabbi saa sallama yagambako Aisha tudde ewaka
era nabso sallama yatuzo ruchiko rokuwebo za musonge eyo yaita mkwano gwe ali radiyallahu anhu era ali ya mugamba ntia mchala so kadeke waka ekyo si maro kuyita adde waka naye olokuba mchala ali bari na Safwani msajja watu alibari u very innocent tainao chigambo chonna Aisha techamu sanyu sango mchala mzize wafe chitegeza tonesiga nkugambye tonesiga olaba fitina seka good day unga yeta gobu gumi ikiriza kwa chikacha wagulu nyo kujitamu Abu Bakari radiyallahu anhu tacha alaba mkuwano guwe ngabo yali amulaba yaswadde omwana ya yonoja mama wa Aisha abuza muwana wechaba da chitia mwana angawa nkoze omwana amuganti mama sirina nsonga nayenga tewali obubonero obuli obulaganga tewali akiriza sheikh era mpaka seka omanyi waliwo olutalo wakati wa Ali ne Aisha oluvannyuma lw'okufa kwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abantu abamu bakirireetinga ne bakizaayo eyo naga nti obusungu bwali bukyalimu adi yali yabutereka obusungu obusungu mukyala yali yabutereka nti ono yangamba n'okungamba yanzija ne mumaka gabaze yali angobesa waka معركة الجمل دمان كاكات الشيخ مباكو ويشتي و الله جل جلاله تتكزن الشيخ تسولو كويتا مبزيبو نبي بيرا ويرا مونغو نبي كتيرا نيري نيريو نريفا نياتين غا كوينا كين تيكا تيكا ناي مونغو غا كوينا كين تيكا تيكا اسو مونسونغيزو بيريزت ناكالا وشيخ الله وامالو كسا أبو بكابون ngategeza abasahaba n'abagamba nti bwe muwuliranga ebigambo ebitali birungi ku bannammwe temwangu wanga kukkiriza mpaka ng'amawulire gakoze eki gamaze okukakasibwa mpaka ng'amawulire gazize ne mukakasa ensonga nga tewakyaliyo bulijji tewakyaliyo nsonga yonna yonna Aisha radiyallahu anha lumu atuula ne bakyala banne nga beewaana esebo bakyala banne beewaana Sofiya Zainab Zainab yatandika Zainab yali mukyala muyahudi n'abagamba nti nze Zainab Zainab yabagamba nti nze esebo nze Mungu ye yampa omusajja Allah yenyini yeyamfumbi. Mungu yeyamfumbi. Mungu yeyamulagira. Mungu yenyini yeyamfumbiza. Mungu yeyamfumbiza. Yeyamulagira mpase. Falamma qadha Zaidun minha watara zawajnakaha. Mungu yainache yayagala okutereza. Nalagira nabbi. Awase Zainab kiri kirongoke. Ika ila yakuna ala almu'minina harajun fi azwaji ad'iyaihim. Allah. Mungu namuganti kati ono yeye wanaganze Allah yeye akola ki after all Mungu yeye antwala mufumbo Mungu yeye antwala mufumbo yesebo ne mchala wa ne mwala wa Abu Bakar na yeye nayogera naganti ya nze bangoba nze gwe bakufumbiza kati nonze atenze Mungu yeye yalagira bankomiyo bali bamfubutula ayi nabbi yango ba Nabi yampatalaka. Na ye mze buno obufumbo ate bwendi mukati. Allah yalagira. Businganne buli bwenalimu. Allah yalagira. Buno bwendi mu buli custom. Yalagira Allah. Mungu ye yalagira. Nzireyo mu bufumbo. Ya mugamba Jibril wajanga na sallama mazo muta. Omanyi kiswa mpamvuko. Nabi sallallahu alayhi wasallam bamuweereza abaki. Abazana. Mubaruwa zino ze yawandika nga awandikira ba Hirqal yamuweereza abakyala abazaana aba babiri
omubwe yajja nafsa sallama na musima owo kubiri ni woba usahaba wateri antama ya rasulullah ali wambete ashrafu kaila teri antama bazanya nenga bashek baye bazanya ya rasulullah ya rasulullah na ina teri antama yego badde bali njogedde ko bogere ateri antaba ye shekha ali teri antama shekha ali naga ya rasulullah yabuga ya rasulullah Oliwe chijujuru chisigaddewo chimpe namga ntikale nchetu alile nsanje ah ne bigambe bidada byali wawo na ye chikuru Hafsa afuna mu okudde waka Hafsa wafuna mu okudde waka Nabi sallallahu alayhi wasallam na gamba mundetere omzana wange na agenda na abira na ye mu nyumba ya Hafsa Abantu nga bwo bamanyi ku kyalo abantu simanyo waliwo busimu buno bwolwa lero Allahu akbar Allahu akbar ekikuru amawuli ligatu ka ku Hafsa nti wahi nabi sallallahu alaihi wasajja mu nyumba yo baya temu atadechi omchalo Hafsa yakoma we misinde ngewe ni nkola yawe ngawe ni nkola yawe yana musanga nga nabi ava mu kiyigo ava kunaba namugamba nti era muyange era muyange Rashto mtute wa Zainab. Rashto mtute wa Aisha. Elamu yange. Nabi sallallahu alayhi wasallam amugamba. Abanangu kubanga waliwo ensonga nga za maka. Nabi sallallahu alayhi wasallam amugamba. Owaye bino tubimalire wano. Tubimalire wano. Era omukyalo ono mutadde. Naye on condition bino sibiwulira. Sibikola ki? Sibako wenchulira wonna. Sibako wenchulira wonna. Aisha, Hafsa, ngao manyawa chala, teyakola chi? Teyasirika. Na endagano ya jimenya. Na abu ulida haba chala, abu na. Evi abadeo. Echi waddeo. Era aya zaka. Baseka ali ya ubahafizu, basi ngozi manya. Aya zaka. Awala bazi teka mu kumobisi. Awala bazi teka kuchi. Ne aya nezika. Nabi sallallahu alaihi wasallam yanyiga na muta mtu ataina chama tawangalika naye na hata Hafsa na hata Hafsa kat Hafsa yewana nala nti okudda kwange zeche nali mpedde naye okudda kwange chali kiragiro subhanahu wa ta'ala yaragira nala jibrilu najja Ngechimuleze kuzanze mbufumbo. Anzire mbufumbo bewana. Allah. Naga manti era. Naga manti Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. Inna allaha yukuriuka salamu. Allah kuwadde salamu. Waya amuruka. Na kuwe chilagilo. Anturajiaha. Omukomyeo. Na wanensongannu. Naga manti fa innaha kawwama. Allah. Sawwama. Hafsa chala munaddini bwa chala munaddini fa innaha qawwama ayimirira nye kiro ayimirire kiro Hafsa yaino omuguwa mu masjidi ya nabbi sallallahu alaihi wasallam nga basale kiro nga ndio abagezeza ko okuulira nga bakoye nga besi bemiguwa mchi ndio watu mu biwatu basigale nga bayimiride lillahi subhanahu wa ta'ala Allahu akbar Allah nawe nsonga naga ntrajiha mukomiye umangu فإنها قوامة صوامة مكويوانا كوينا غانت يانتي لكو نستاب نزا سرنا نسونا عندها نغانت وهي من أزواجك في الجنة أقوام بچالا بابا مجي أما كولو الله يريام زوم مولا انجلي لان توام الجنة وهي من أزواجك في الجنة بون ناوي ماما لو كويوانا واتو عايشة ناي مكا كوشيني شافيشة تلقورو عليو عايشة ناغانت muchewana ebyo byonna birikale kaleko naye nze nali mpeddewo nga n'ekitiibwe kyange tekiriddamu kubeera mu nsi kitange n'abantu famire yange nagandi naye ana nazalat bara'ati bitis'i ayatin minas sama mukaga gwaka butereevu aya muenda sorry muenda gwajja butereevu okuveri Allah subhanahu wa ta'ala ngayogera kunze nazize kunze Aisha ngayogera kunze wa huwa yubarri'ni
bara eyo naye obugumiikiriza nga Mungu antukuza nga Mungu amtukuza so bichibye tufune nnyomu mu bintu bino ebibiri Sheikh ekisooka seeka olutalo olwonna nga lugenderera kuonoona nga lulimu fitina lulimu biki ng'ekigenderera kuonoona linnya lyo Sheikh tolulwananga olulekeranga mukama wo Allah olwo olutalo teri yali alulwanye n'aluwangula naye mukama wo Allah jalla jalaluhu yalukulwanira era nerugguka ate alugusa ate Allah alwana ebitagguka gwe bw'okakasanga nti olutalo luno olwendimu ekigendererwa bano abannwanyisa bagendereramu kunnyonoona bagendereramu kukakasa nti ekitiibwa kyange Allah kyampadde kigwa Sheikh kyokolanga osaalanga swalazo osomanga duwazo na buladi bwo nga weegayirira mukama wo Allah ayingire mu lutalo akulwanira olutalo kubanga gwe buli lwogezaako okulwana olutalo olwo olw'okkumalawo gwe nga kitiibwa kyo kye bamalawo obeeranga eyewozaako ate mu kwewozaako abantu bakulabanga akolaki ng'alimba alwana oli mu kwewozaako tolaba gwe yayogedde bwati tolaba kino tolaba kino so mu mbeera efaananako bweto Sheikh nze kye nayiga mu mbeera ezo nti olutalo lwonna kasita lubeera nga irdu lukwatakuirmlukukitiibwa lukakanya teri alulwana okugjako ekitiibwa Allah nga bw'olabye bw'alwaniridde Safwan nga bw'olabye Allah jalla jalaluhu bw'alwaniridde maama waffe Aisha radiyallahu nga bw'olabye bw'alwaniridde ennyumba nga bw'olabye bw'alwaniridde omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne aya ezo zetasobola kusoma wano nnyo olw'obufunda bw'obudde naye nga mweziri nga zikakasa nti inna alladhina jaau bil ifqi usbatun minkum okuvaawo naye Allah naga la tahsabuhu sharran lakum bwe bakulwanyisanga ng'ekigendererwa kumenyaamenya mu kitiibwa kyo Allah yakugamba mu Qur'ani yawe la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum kyekirungi gyoli ate mu abawuliriza ebigambo ebifaananako bwe bityo senga biba bibajjidde kyalibadde kirungi okugamba nti mu abakkiriza kirungi okusooka okuwakanira bannammwe mpaka ng'amazima gakozeeki gafuddeyo so olutalo olwo Allah bwatu bwe yalulwana naye obugumiikiriza obulabye bubadde buzibu naye bumaliriza bulimu ebintu by'okwewaana olwaleero Safwan tumwogerako mu mbeera eyo naye nga tumaliriza Allah yamusitula maama wa Aisha tumwogerako mu mbeera eyatandika ng'ey'okumukkakkanya naye netumaliriza nga Allah amusitudde inna maa al usri yusra inna maa al usri yusra Sheikh Ali Sebe. Ebintu ebyaliwo nga biraga obugumiikiriza mu basahaba mu bantu abawangala ne mukama waffe Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuyinza okubyogerako ne tuzibya obudde ate nga puroguraamu yaffe eno ebeera n'akadde nga kagere osobola otya okuyitako katono nnyo ku bantu mukama waffe Nabbi Muhammad be yasooka okulondamu ng'embeera ebakutte Makka n'abalagira okugenda Twaif Ethiopia Abyssinia Nabbi obugumiikiriza bwabo mbulowoozezzaako obugumiikiriza bwabo bwasukka kuba abantu abo baali bawangalira waabwe ne babanyigiriza okukamala bwe babanyigiriza mu kiseera ekyo Nabbi sallallahu alaihi wasallama yabalondamu n'abagagundi bagende Abyssinia Alhabasha fainna biha malik fainna biardiha malikun kubanga eyo Afrika Abyssinia nze sigamba Ethiopia Afrika generally mugende Afrika fainna biardiha malik waliyo kabaka mutaka eri eryaba Afrika waliyo kabaka adilun mwenkanya la yudhlamu indahu ahad bwemunatuuka mutakalye tebajja bali azamanya naye Sheikh omanyi obugumiikiriza obuli okuva e Makka mpaka Afrika mu kkubo basazaawo bayita ku mazzi bayitambulira ku nsolo batambula batya Sheikh okutuuka Abyssinia musana omuyitiri ekisooka bali mu musana
Entambula nzibu. Entambula nzibu. Makubo tewali. Tewali mmere eva mara bulungi bintu bya kujira na yenga byo nobu gumikiriza. Noe bavude tewali kwetegeka. Bali kula ilaha illa Allah. Muhammad Rasulullah. Muhammad Rasulullah. Nebali kaa bantu bawo. Nebali kemi mali yao. Nebali kaa mikuano jao. Nebali kaa bachara wawe. Nebali kaa makaa mayumba gao. Nebali kaa bavamu batambula basula kumakubo. Bata ambula wagi nda Abyssinia. Obugumi ikirizobo shekhe. Ani achawu lino olwaleero. Olwaleero. Aba wali mubana bakungani demu chivuga wano Kampala. Na. Sengaba mugamba nti shekhe Ali Wambete. Tukusindi sembale. Ogendo wangalireyo emyaka ena. Ya teri yoduka lya makanzu. Teri yoduka lya makanzu. Teri yogomanyiyo. Teri yowuo. Omwali moyo akyasolo gendayo ngolwalero fenna abali mbonna bekunganyiriza mu kibuga ne bakayanira emizikiti naye ngate eyo waliyo abantu abeetaavu kuba walimu era twagala okusaba omuwali Sheikh Ashraf Kayiro oyo omugagga Mungu yamuwa Sheikh Ashraf Kayiro ogero obugagga naffe Allah atuongere ya Rabbi Mungu atuwe ya Rabbi fenna Allah atuwe ata muongere di tegeza yokutambula eyo nkulu Furumako wa mwao atesebo nafe tulibagumikiriza kuba mtu kwakola omukolo na atakuita nga munno obogumikiriza sheikh obogumikiriza naye omuntu sheikh wakola ngo omukolo na atakuita olaga ngo obugumikiriza bwakikacha waguru kuba batakweta aze kumukolo aye cheje chenyindi naye kale inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna naye abatulaba abatulaba abalungi esebo obugumi nkiriza kuba sahaba kuba sahaba nabya balagidde basembuke ebyokulabirako biyitirivu Bilali tonnamwogerako Ibn Rabah Ibn Rabah bamu bam embera je bamu isham Allah akbar yagumi nkiriza ngali ku Allah we ahadun ahad mchala gobaita Sumayya mchala gobaita Sumayya mchala yo simu filika oyo ye mchala shekhe yasoko kufirira din awwal shahida fil islam Allah mchala yali mchala Sumayya Nibba Yasir mtabani wawe Ammar Allah go yalikao naye nabbi yabaitanga konga abagamba kigambeki tubonaye sina sobo sina bakufuna manyi gabalwanirira yesbir nabaganti sobran sobran ala Yasir mugumikirize mugumikiriza inna maw'idakumul janna mungu abategekedde kinene inna maw'idakumul janna Endagano ya mwemunga watageke deshi nene. Nabiru agenda ku Isra wal Mi'raj. Sallallahu alayhi wa sallam. Yasanga mbiri abantu bifana n'obulunya abantu atewanu. Atabo bibanda. Ngawa nyiride munyo. Nabagamba Jibrila amugamba nti a ebyo. Bia Sumayya ne bawe Ammar ne mutabani wabo Yasir. Allahu akbar. Bagumikiriza. Obugumi kiriza sheikh butandi ko bogera kati mba sahaba bunji bunji kubabo sibe ba sahaba bogerwa ko bulikaseera waluwo sahaba nabbi go yatuma we yatuka je ba mutumye ne ba mutirayo Allah banji abagwa mbere fana na ko bwetu naye ojukira mu مفتح مكة فتح مكة والو صحابة بميتا حاطب ابن أبي بلتة حاطب ابن أبي بلتة يا واندي كاكبلوة قالوا لا بانتو بي مكة أبانتو بي أبغانتي بنانج محمد نجيري بكولة تجيا نايمو سيتي ينجي مبيرشي سيتي مبيرش سيتي وما مويته قولي Na wandi kakabaluwa na kawo mchala na kateka mvili. To cut the whole story, the long story short. Oruwa budewe, tusigaziza. Akabaluwa, nabi Allah Musa kubu baka, nti walu watu awandi sebaluwa egenda. Na tumaali, nabalala, bagende bakebele mchala oyu. Nibamu ganti wallahi ujajitua.
abarabu bayina ensa naye batuuka ku kiseera kukimuga nti bw'obooka nabbi tasobola kulimba sallallahu alaihi wasallam bw'obanga ogaye togirina ng'okakasa togirina tugenda kuwambula kuba ffe nabbi waffe takolaki talimba oteekwa okuba ng'olina wogikwese bali abawarabu bayina ensa kasita yawulira okumwambula ensa ze ziba zikoze ki ziggwawo n'akajjayo mu nviiri n'abagana nti kaakano bagenda okukasoma nga Khatib ibn Abi Balta yawandiise ono yasaba nabbi saa sallama n'amugamba nti idhan li adribu unqa hatha almunafiq mujjeko ensingo yamuyita munafiq nzikiriza ya rasulllah nabbi saa sallama nabbi saa sallama nasirika naye abo abali awo Khatib bamutunuliranga ki nga munanfuusi kubanga awandiise ki akabalo naye Khatib ibn Abi Balta yalwana ne nabbi mu Badiri yalimu mu ba ahlu Badiri Allah be yasiima Allah yabasonyiwa dda era yamugamba nti ya Umar ala mahlak ya Umar ma yudirika la'alla Allah attala ala qulubi ahli Badiri فقال اعملوا ما شئتم مungu che yakolera abantu abali mutawre badiri yabasoka balita ghazwatul badiri al kubra mukole byonnabi mukole yabasonyiwa allah yabata mukolenga we mwaga kubanga basalaone bamulwanirira allah wekitiba naye obugumikiriza bwe bubula taabu bila bitaba kutambula tusaba allah tuwe obugumikiriza alhamdulillah tumweyanziza Sheikh Ali Ahmada zikusoka tuyanziza obaka ate olwaleero bw'otusibiridde nga tutunuulira obugumiikiriza ate ku mulundi guno ku basahaba abo abantu abawangaala ne mukama waffe nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam omulungi ali eyo nkakasanga okuva wetwatandikidde okutuusa awo wetukomye nkakasanga ddala woba otuwuliriza bulungi osobola okujjamu ekyokuyiga naawe kyosobola okutwala n'okumanya nti wewabaawo ekikutuuseeko mu bulamu bwo mu nsonga z'amaka mu nsonga z'emirimu mu nsonga eza bulijjo nti ekintu ekyo oba embeera eyo tesoose kutuuka ku ggwe embeera ezo zaatuuka ne kuba tukulembera abalongoofu olaba zaalabikira ne mu bantu abawangaala ne mukama waffe nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Sheikh Ali mu kigambo kimu bibiri nga tetunneebaza bantu bano ababadde emabega wa kamera gwe omulungi okubeera ali eyo okubeera ng'otulaba ng'ekifaananyi kivaayo n'eddoboozi waliyo abantu abatuula emabega eyo nebabeera nga batetenkanya ebyuma ebyo wano ne wali ne basobola okubeera nga batukufulumiza ekifaananyi ekirungi omwana waffe waali omumanyi bulungi mwana waffe Sudais ate ne Sheikh Gavoyo bakoze omulimu mulungi tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abeerenga abatusiimira nsaba weebaza abatuwuliriza simanyi oba tekimusanyusa kubanga kitaawe otu naye nga kitaawe yamunkwasa omwana oyo ali ku kyuma ekifaananyi kyo kye kiva kiba ekirungi osinga ku kyange Sheikh Sudais oyo kitaawe yamunkwasa esewo naye atukoze bulungi ne Sheikh Gava mungu amusiime saba Allah na baba siime amin subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk والسلام لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.